Kuno kubadde kusaba kwa mazuukira ga Yesu Kristo ku kanisa Katwe Martyrs nga kukulembeddwa mu mwawule Frederick Rubega. Tunakula kunyanyagiza bivuga era luno lunakulwa tembetembe. Perukire endala okusanyukirwa era tulina ffe kusaakaanya nnyo. Mu kubuulira kwe mu kusaba kuno, omwawule Frederick Rubega agambye nti waliwo ebiseera bannayuganda bwe banoonyeza emirembe n'eddembe nga tebabirabako, kino nakyesigamya ku mirembe Yesu gye yaleeta. Kitegeeza baliita yo bakakutulo. Osobola okuba bakakutulo naye ng'ate bw'ozuukuka ate n'olaba ebigambo n'ebibeera bizibu. Eddembe olirina naye nga tolina biki? Mu kusaba kuno Reverend Rubega akubiriza abakulisitaayo okwewala embeera y'ebbuba n'obuggya kuba bibaleetedde emitawaana mingi. Ebigambo ebyo bibiri bituleetedde obuzibu. Abasajja bagendedde babeera n'ebbuba erikoze ki? N'atubira mukyala we ate weewunye olw'ekikwewusa oluusi yamuteekamu cash, yamuteekamu ki? Ate omala omuteekamu ensimbi n'amulaba ng'abiridde okamala ate n'alyoka afuna ki? Ebbuba. Paasika kuba kujjukira mazuukira ga Yesu nga nabwe kityo omwawulo ono asinzidde ku makulu g'olunaku luno n'asaba Katonda azuukize buli ekyafa mu bulamu bw'abantu. Fiisa gaga mumwetu kufiisa kufiisa ebitasaana. Bambia yayana nnyo bwe yakuwa ennyo n'okusambwa sambwa nga tewali atakirizaako so teyalangwa nsonga n'emu abakafi. Muno omwawule Rubega mwasabidde n'ebikolwa eby'obuli bw'enguzi n'omukwano gw'ebikukujju obuteegiriisiza mu nnyaffe Uganda. Ayongedde n'asabira buli ayingidde ekiseera kino ekya Paasika ng'alina okunyigirizibwa okw'engeri yonna asaasirwe Mukama amulage ekitangaala. Abayingidde mu mazuukira ga Mukama waffe nga balina obuzibu okusomeza obutali kwa kumu, Mukama oyo gwe bamutunuuliza ebyo byonna ajja kusobola mu linnya lye Yesu. Omwawule Rubega abakulisitaayo bategeezezza nti balina okwenyumiriza mu Yesu waabwe kuba gwe basinza mulamu oluvannyuma lw'okufa ate n'azuukira. Yaziikwa n'amalaalo ge ne gassibwako gw'enja oguzito kyokka Maria Madalena okukezayo nga yazuukiziddwa. Okusaba kwetabiddwamu abakulisitaayo mu bungi era nga bavudde mu biti eby'enjawulo. Oluvannyuma wazzeewo omukolo gw'okuwaayo nga gukulembeddwamu ow'ebyenkulakulana ku kkanisa eno kanoni w'ekitiibwa Dr. Gasta Olentake nga guno bwe guwedde ye omukubiriza Nnaalongo Sarah Kalyango n'ajjukiza abakulisitaayo omukolo gw'okutuuza omwawule Frederick Rubega mu butongole. Nka aziwadde ziise wa Edith Nakagolule 5,000. Naye ng'omusumba agenda okuyingizibwa tulina ensonga etuzitoweredde era gye tuleese eri mu abakulisitaayo y'ensonga y'emmotoka y'omusumba. Tulina emmotoka y'omusumba tetugaanye, naye emmotoka eriwo temumala temuyamba kubanga emmotoka ya 2-wheel drive ate ng'alina okutuuka mu buli kifo kyonna kyemumwetaagamu mu abakulisitaayo nga mufunye ensonga yonna ezitowa. Okusaba kutambulidde ku mulamwa gwa kukubiriza buli muntu okuzuukiza ebyo ebyafa mu bulamu bwe. Era mwatule ntya mazuukira lunaku lwa ddembe ddembe. Kiyingi Moses, Delta TV, Amasukkulumu.